Wasentebe vya lokuli yaba erosi wanetu olwatu de kusimulia Early Childhood Development College lisangwa mugombola eba munanika abakulembeze bano basinzide mu lukungana lwe babaddemu ne bakubiriza abazadde okujumbira okuwerera abaana babwe bwe babanga tebaagala kuswala. Omulambo gw'omuntu nga afudde nga teyasomesa baana bakaaba nnyo era tiribakola ebintu bingi dayirekitoni bayinza kwifulumanga mu nfuufu e agamba sorry ndaye afudde kasani agadde kuyikange. Kyokka abazadde nabo basinzidde mu lukungaana ono ne batottolera abakulu b'amasomero ennaku gye balimu naddala ebbeeyi y'ebirime okuli ebijanjalo ne kasooli okugwa nga baagala abakulira amasomero bakkirize babaweemu kasooli n'ebijanjalo mu kifo kya school fees kubanga tebazirina. Kubanga kigambo ssente essaawa zino kikalu naye okulanga ekintu musembereza ddala ku leve eya wansi nti omuntu ale tekyalina. Tulina ebijanjalo n'ebiwumba ate nga byandikoze ekyo kye twagala. Charles Siga omu ku bakulembeze ku lukiiko lw'eggombolola y'eba munanika ategeezezza abakulu bano nti buvunaanyizibwa bwabwe okuyambako mu kwagazisa abazadde okuweerera abaana era n'abasaba okukola enteekateeka ey'okusomesa abazadde obuvunaanyizibwa bwabwe. Muyite kansozi zammwe ffe tujja kujja tubapokere nga nyeekosi basomese mutaka olwo local government act mw'okulembera. Ate ssenkulu w'ettendekero lya Kaliro Early Childhood Development College Moses Othieno agambye nti basanga okusomozebwa kunene okw'abazadde obutayagala kuweerera baana baabwe ssaako n'obutabaagazisa kukola ssomo lya busomesa bwa nassale songa lya ttunzi. Gavumenti kati essira ettadde mu masomo ga ECD oba nassale teaching kubanga ti gavumenti enoonya omusingi omulungi kuva wansi okutiyimiza omwana kutuuka mu ddaala lya waggulu ng'omusingi omulungi wansi gyeguli kati abazadde abamu batandise okukiraba. Ono ayongeddeko nti abaana ab'obulenzi nabo bakyabusudde ettale nga bagamba nti bulina kusomebwa baana ba buwala so ng'ate nabo busobola okubayambira ddala. Abazadde bakyalinamu endowooza eri ey'edda nti obusomesa bwa primary bwe bukyakola tebanamanya nti obusomesa bwa nasale nabo omuntu basoma obusomesa bwa nasale bukola. Abakulu bano baliko emiti gye basimbye ku ttendekero lino ng'omu ku kaweefube ow'okukuuma obutonde bw'ensi. Mu kiseera kino eggwanga likyali mu kutema mpenda ey'okulaba ng'ebyensoma by'abaana b'eggwanga biyitimuka.